eno bula masengere eri bulange geza kubirana nale ekiri nanyi wanonga ku butikiro kale nkale nge mbe kule eri awo nyinza nokongera yene program yeno era kugamba ndikadumukasa sokoleke nyina okuduka ntasi nyina ukenyinza okola wo kutasa obulamu kansoke ngende of course ne program ngivako ngonga manti bakutaina mpisa au tuba tufa kukutasa bulamu ntasa bulamu ngonga ruka kutaina mpisa yavude ku red ku tv so reporting okusoka twalibadde tutasa bulamu bwetumala obulamu nga tulyoka tuddayo ng'onoonya report ani yavuddeko enjega tumukangavule kati olwaleero kanso kye yalibaddemu interest yani yavuddeko enjega of course bino ebirala weebiri nebyokumanaginga kasasiro nabyo bikulu sijagaani naye tekiri kiriya kakati ani atakola mulimu gwe awo bwe tutaddewo ennyo eryanyi batubuza lwaki muteeka awo amaanyi kyenjagadde okunywa ani abuuza ekyo iyi tonnabiwulira mu kanso lwaki mwawa obujulize wa IGG gwe waawuliddeko abuuza nti ani yavaako enjega mwolwo olutalo n'ekyabaddewo kankubuulire sikyabadde nti balwana kugamba nti muleete ripooti kyembadde njagala okunyonyola sikilwawadde lutalo ekyabaddewo sikyabadde kya ripooti James bwe muba mufunye speaker ng'ayogera kuba alina we yabadde annyonnyolera ng'agamba nti Lord Mayor twamusaba ripooti yagaana ogituwa ate ripooti zaakola azitwalira ba IGG azitwalira bali naga lwaki tajja n'atuwa ripooti ne wabaawo n'akalala baga nti Ssebufu John Mayor alina ripooti gye yabadde azze nayo kaakati awo kyembadde njala okunnyonnyola saala kudda nnyo mwabyo gwe wuliriza nze ndi Lord Mayor Ssebo nga tonna ndeetera kansala sooka owulirize Lord Mayor era kyekyakulese political head wa Kampala embeera gye wazeemu wano okutuwa state of the city ate political head wa Kampala yawa ekisookerwako abalala ne mukidiscussing kati nkuwa state of the affairs abalala bana discussing wa Kampala ekyabaddewo ka ripota mukulu nimbazi ke yatuleetedde kabadde kanafunafu fene tukanalyzing ne tukateekamu ebyaffe ne tugamba ebintu bibiri ebikulu bwe tunaaba tunayamba bannakampala ne bannayuganda bibiri bitwataddewo ekisooka nga tugamba tetugenda kufuna ani yavaako njega n'accountability ya biliyoni nnya nga abantu bonna ijiji banoonyerezaako bali mu office omanyi kye bayita public service standing orders omuntu yenna ali mu public service kasita bagamba nti oyina byonoonyerezebwako wabeerawo interdicted kati IGG yatandika okunoonyereza naye tewannabeerawo muntu yenna ali anoonyereza ku technical wing eya Dorothy Kisaka banoonyerezaako ate bali mu office kakati njagala okukikubuulira on good authority. That's very unusual. Yes, njagala okukibuulira on good authority. Era nawe okiraba bulungi. Nti oba bakunoonyerezaako nga gw'oli na fayiro wali okyali mu office. N'abastaafu obatiisatiisa, n'abana obagulirira. Osobola okukola buli kyonna okulemesa obujulizi okuvaayo. Kakati ekimu kye twabadde tuleeta mu kanso. Nti ffe kye tuzudde tetujja kufuna butuufu na ripoota ntuufu. Tufune interdiction. Okay. Tugambe IGG teeka mu nkola amateeka ga public service standing orders. Kigagamba o interdictinge abantu bano bononyerezaako. Kale badekebali. Tekitegeeza nti bagobeddwa. Wabula badekebali. Investigation isobola kugenda maaso. Ekyo olwagudde mu matu ga bakansala ne bali nti kye kijja ne bagamba kati ripooti tuyina girwanyisa teyina kusomebwa. Ekyabaddewo bale saka songa kana Lord Mayor soko demu abantu bategere awe wava kulwana acho yensonge mu kugambe bibiri eyemu eyo kubiri yekwatagana ne kumbere eyo kugula ettaka ojubulira nti twagamba tugenda okugula ettaka yike zitaka wansi wa 15 bibiri zitaka wansi wa bibiri emwagala kati bibiri okay nga teziri ku lukono ku mukono ku mukono ku lugudo Dinja Road n'ebirala eziri ko traffic jam naye munajjawe kuba okutali traffic jam kale omungi atali mungi okay kakati nja kulira kino kikwewuunyisa tugamba nti balange abantu baleete ettaka nga bwe eri mu nkola mu ya PPP
kati nga balanga ngenda ku procurement yabiri munana nge kirango kigenda mawulire abiri munana omwezi oguwedde ogwo munana nga bagamba buli ayine ttaka erisa erigwambisanyizo bino teka mukusaba ku butasuka sawa nya ku mande ngenda ku zomwezi bibiri ogwo mwenda okay niziita ne bagamba nga tano evaluation committee waliwe evaluation committee evaluating a bid zezo ejja kutula ekolo ku evaluating a bid zezo abasabye ebasunsule nga 13 ogwo mwenda balangirire omuwanguzi lera biri mulumu we bali nnyo lwaki befukide kyesirikide lwaki tewanabera 13 tebalangiride ateba waulira konti kyesirangiride tetakalili neriguliddwa probably liki ababuzi aha era ulangiri date bo deadline bo girangirira bwiri kubula ama tu report ye komeonti liki abuze kubanga bids zali ya 22 abateka mu okusa okutuguza ettaka abiri abo bona kuinza kubula kaweze bisanyizo bimwetaga eta reporta kwecho tekina vayo netu banja reporta kwecho puh netu ukane ngamba minister wange Sebuufu John Mary Gulaze wan ye minister wachi wa planning okay. Bigwa mukundi yebye byetaka ne mugamba kati buli lunaku toba ko muri molo gulukola londo ola abantu abo bibakola ne minister wa Kampala nagamba awereza chofato gabye na yalondole executive director nagamba daye atande wakachika akakulemberwa director of physical planning Vincent aka mean yes kulikeri nyedala ntina yalondole abagule ttaka ye PDU ku kachiko kali aka procurement kali under mchala chisaka fetu gambi abaseke mukuru Sebuufu gamba baba kuwe reporter kwebibi wagula kitaka akachiko kali akamchala chisaka akamanagement akavicent kakuwe reporter nokutuso lwalero e reporter tena ne minister kabuyete yafunye report yeyo eyo simanyo baba jiri nabbo na ibaruwa jenase mbi yo kulaba okuvuwa minister Kabanda nga na yalaga tanna bakola ki tanna jifu tanna funa report kakati mbancha abanja report nindo kulira ebintu bitatambula ebimusabye ogedde ku press conference kambi ogererewa kule ku TV ya Kabaka ngebitambula mu nkubo njitaka bali funa mukono nga nokulanga tekunaba mukono Lordi Mayor abalabi yagekwa kyotu gambi wano mu byemakanya yako tufune ttaka kyemwaso okujja mu ye Jinja Road okujja ko nga bwendudde mitiana nerabidde mukono tali ku Jinja Road mukono ali ku Jinja Road nga nettaka nekirala kyempulide bali funa nabina ebyoko yongera ko nekino ngo tonda jana kukiryo byokulanga twagamanga tosuka kilomita 3 okay no sorry 3 kilomita 3 so asatu gatosuka kila 3 kilomita 3 kati no lili mu buwanvu ki liba funanga temunnalanga katikolo almost yenkana katikolo mukono almost yenkana ne dundu ekimwe kyalemesa dundu eri mukono ziri kilomita 42 kitezi ziri kilomita 14 na mafuta genyini agatutwala yo nga tetugali ne dundu ne mukono yenyini ye katikolo tubonabona na mafuta kati nagambye totalo yabadde tusazeeko nge tubanje obumbi bubiri ne kitundu ministry of finance amafuta ngende moto kabigenda ku parkinga kati ministry of finance yatusubizza yo kutwayo busente tusasule yoko nezimwe zo kujja abantu mutenti ekitezi basobola kugende walala nendalezo kumaliriza akatalike busega nebilala nebyo kambize wali nti ngabo balifunye mukono mu kilomita ezisukka mwana mwetano je mwasoko kulaga ndogo area ndogo area je balifunye nga ateli sukka ne mu kilomita 30 lisukka ne mu kilomita 40 naye aonga kilomita sina genda onyo kuba badde njagala kidde kuna eka nchogere musubira okufuna ike bibiri mu kilomita ezili 3 zokoko ve Kampala bo batu ekifunyo oyogera okay usuka no settinga ekisemba yo kisinga obulungi singa babati balifunye nti kilomita eka ezisuka mu bibiri nga ziri mu kilomita 3 tetuzifunye then yogera okay then olwoddayo no kyuse ebisanyizo okay togenda bugenzi n'ogende mukono je mwagana je twagana okay atete bakomye kwecho fetwali tulina ekyooza
sikyali mu bisanyizo nze nyine ndowooza nti ettaka lye tulina okufuna eka teyina kukka wansi teyina kusukka miliyoni nga kinaana in fact nekinaana kiba kingi ekyali badde ekiri ideal twali badde tufunanga eya eka 55 okay. Kuba bw'oba oyagala eka 2 olwo olumbukadde bumeka bumeka abaana mubale hey. Eka 2 kubukadde 55 Ivan Bala aha eka 2 kubukadde 55 kakati nga bw'abalabu ezo bano eka babadde bagula ya 2.5 wanje eka ya 2.5 bwe bumbi ya 10 ago ata bwe buziba eka 2 nga buli eka ya 2.5 bwe bumbi ya 10 ago nga libagenda okulangirira nga lya muntu omu ayabadali sina manyoba omu oba bangi naye nga ze sente ezo meanwhile government yagamba kuwa ya bukadde bukadde 2.5 nga government yagamba kuwayo bilioni 16 okugula ettaka n'okuteekateeka ekifo ekirala siza kugula ttaka zokka okay. Kati bw'onooleeta ettaka lya bumbi 55 ojja kuddayo mu government obagambe twetaaga supplementary budget kirungi gwe gwenjogera naye ya bumbi 3.4 gwe gwenjogera naye bitegeera ate nga bumbi 3.4 isonule tukugula ttaka supplementary baba wa 16 mwe mufunye lya 5 tebannabuleeta nebo bagamba baba subiza kuva mu contingency fund kuva contingency fund ba komiso soso mingi naye kati biri ebya supplementary nebirala biba biwanvu ngato tubagide ne kasasiro ekizibu ekiri oyitaga taka kati mu bulumi obwe kitalo kati lwachi nchigaziriza kwekuddayo kye kitese ekyo kubiri kye twade tuleta na chonga nga tulino kola magala kino onyereza akolo ba mu kigobo ba kiwateba ani yakolo muzanyo decision kongola ziga kujukira na isi ya jukira maguzanya sera bise decision kakongola ziga kati kanso yatudde ku lwo kubiri njagala kufu ntandi inquiry dayo nga twagala ekole decision kongola ziga decision is big kongola ziga nambe mu IGG ngo chanonyereza ku ya vake njega no bumbi obuna eyabulya obwa buli mwaka tuba interdicting Tubazeke bali. Mm. Bano onyereze bwe. Echo kubiri. Decision kongola zigendala. Yadde twetaaga ettaka. Naye kusinziira ku ebyo byonna byennyonnyodde. Tuyimirize eno process tetugenda kufuna mu ki? Mulamwa. Nga twagala council. Eyise ebiteeso ebyo. Bibiri. Naye nga bw'eri nkola y'abannaffe bakansala. Bayinako kasi zaabwe. Mu nkola gye tubadde nayo ndowooza badde tuwulira nnyo bugulumbu. Seeka enkola yaffe ebadde nti tetulina bye tukukusa. Bwe tuba tulina kye tuleeta, tetusurprisinga bannaffe. Obabbirako. Okay. Mubagambe nti bannange. Ne beeteekateeka. Tuleeta kino ne kino. Because we are colleagues. Kati olwaki bagambyeko nti tuleeta bino bibiri. Abali emabegawo okugula ettaka. Oledde bamaze dde okubala ebyabwe abali abanoonyerezebwako okubaga nti bagenda kuba interdictinga nabo ne bagamba kino kati okutuuka wali sebufu azze okuleeta ebiteeso nga bwe bagambye bannaffe nga bamugamba sebo sooka weetonde nga tonnasoma lipooti tetwagala osoma lipooti yo weetonde kuki n'okutuusa olwaleero tekimanyiddwa sebufu n'abagamba neetonde kuki kube eri onaje obudde kati sebufu kati awali ekinyi bagala yetonde ku olwo olutalo lwabadde kugamba sebufu wetonde teruna bagamba sebufu soma report lwabadde gamba sebufu togenda kusoma ono report toja jisoma wetonde sebufu aga netonde kuki n'okutuusa olwaleero tubuuza yetonde kuki ne bagamba mvuvu mazo wabulidde bakansala babadde bagala sebufu yetonde kuki kanso ya tula luli deputy wange yaliyo Dorin. Bwe yatula kumacha nga bagenzo banyonyola nti mutuwe mwakadde katono kanaku nga bbiri bano aba management tebannatuwa report tubakole tubaletere ekintu ekijjudde basese bulori ne bavuma bonna
nibagamba nti kanso yayimirira kusawa nga mukaga nibagamba kusawa munana tukomee wano ripota tujetaga bakansa labo tujetaga kusawa munana Lord Mayor kakati kunze nze ngabo enda ndoza nabali eri abatugobera waliwe ekikyamu ekirala mu kanso kati awunze kubulira amazima nagambye bijje kunze ate byenjogera byino nabali eri yo naba bonna babimanyi kino andi nkoze ka community assessment mu byolese there is a problem mu kanso omanyi ekimo ekimpangaza mu bukulembeze byawa ebiwaffe kuyoleze kutambulira mu mutala bweziti ze sitambulira mu kizikiza era buli lwompite manju ngagamba rate yonga tewali taala kyekibako gandi lukwago buli kyera abeera mu ntalo kubanga nwanyisa buli bwogenda mu kizikiza tojja kumpalula n'ontwala mu kizikiza n'entukiriza ate nawe bwolibeera mu kizikiza nja kuleeta tochi uno kulemezeeko tochi nkulemezeeko tochi bwetu uno ensi ekulabe kakati bamugamba weto